Balaam Barugahara Teny y'omu ku baminisita abakyusiddwa mu bifo omukulembeze w'eggwanga bwe yabadde alonda baminisita bagenda okukola nabo mu kisanja kino. Ono yabadde minisita omubeezi ow'ensonga z'abavubuka n'abaana mu minisitule ekikula ky'abantu mu kisanja ekiwedde, nga kati yawereddwa baminisita owa gavumenti ez'ebitundu. Twogeddeko naye okumanya engeri gye yeteekateekeddemu obuvunaanyizibwa buno. Ono asoose na kusiima mukulembeze wa ggwanga olw'okumusaamu obwesige buno. Teyampadde kulya naye yampadde kukolera abantu ate yampadde kulaba ntongezaamu empeereza mu mirimu gya gavumenti ez'ebitundu. Sigenda muswaza. Balaam wano wasinzidde n'ategeeza ng'abakulu bangi mu gavumenti bwe babadde bagufudde omugano okulannamira mu ofiisi za gavumenti awatali kukyusibwa nga n'abamu batuuka n'okuzifuula amaka gaabwe. Nti abakulembeze ba gavumenti abamu bamaze mu madisitulikiti emyaka 5, emyaka 10, emyaka 15 ago gaba gafuuse makaago. Ono agamba nti kino kirina okukyukamu kubanga kikyamu. So abakozi ba gavumenti mwenna nga baminisita babakyusa tewali agenda kusigala mu disitulikiti mwabadde akolera ng'alowooza nti ago makaage. No, balina okukyusibwakyusibwa bonna. Operation change everyone, Operation improve service delivery, Operation reporting on time. Minisita era ategeeza ng'abakozi ba gavumenti bangi bwe bava edda ku ky'okuweereza n'okukola emirimu egyabaweebwa nga kati bakola gumu gwa kwebulankanya ku mirimu. Ky'abakozi ba gavumenti okujjanga mu ofiisi ku ssaawa 7 n'alekawo jaketi ye n'atambula n'agenda n'akomawo ku 9 n'ajja n'obuti bw'amanyi mu kamwa. Ebyo tugenda bimalawo. Balina okubeera ne biometric entry nga oba oyingira waliwo kamera aga nti wayingidde essaawa eziti. Ono aweze nga bagenda okukwata ku nkono abakozi ab'ekika kino awatali kuttira muntu yenna ku liiso. Oyosa emirundi 3. Get out. Twagala abantu bakole. So kino kisanja si kya kuzanya buzanya. Era n'asuubiza ng'obuweereza bwe bwagenda okubutambuliza ku bwerufu wamu n'okulwanyisa enguzi gy'alumiriza nti efumbekedde mu ofiisi za gavumenti. Nja kukolera abantu mu bwesimbu, mu bulambulukufu ate mu lugonwa oba mu lujjudde. Sagala nguzi mu disitulikiti, sagala nguzi mu magombolola, sagala nguzi mu town council, ababadde bali enguzi bo bakeeredde. Teri kulya nguzi. N'abakulembeze abali mu nteekateeka za gavumenti nabo balabudde nti beeteeketeeka okwembalira ya ssente zino kubanga agenda kuzirambula we zituuse mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Enkola eyo buli muluka ssaawa zino wenjogerera buli mwaka abadde baguweereza obukadde 10,000. Ate nga obukadde 10 osasula just amagoba ga kitundu 10 buli 10. Zokka zisente z'obadde osasula ng'ate osasula ng'omazeeyo ebbanga lyo. So kati emiruka egisinga gyonna girimu n'obuwumbi obukadde obutaka wansi wa 4 n'ogwanga ogwakiijuulanga mweguli. Emiruka gyonna n'ogwa pulezidenti ogwala kitwanga mweguli. Waliwo n'ebitundu ono byagamba nti n'okutuusa kati bikyemulugunya okuba nga tebinnalaba ku ssente eziteekebwa mu nteekateeka za gavumenti. Kati okufuuza enteekateeka eno bw'etambula, ono agamba nti wakutuukira ddala ku muntu asookerwako mu kulondoola ssente zino. Ssente ezo okusanga mu miruka egimu nga bagamba tetufunanga ssente. Kati njagala kuyingira mu miruka egyo babuuze mumpeeko abantu abaafuna ssente tubalambule. Oba tuyite olukiiko lw'abaafuna, tuyite n'olw'abataafuna. Tulabe tuyamba tutya okulaba nti buli muntu afuna ssente ezo. Emirundi mingi gavumenti ezzeeteeka ssente mu nteekateeka ez'enjawulo wadde ng'abantu ba bulijjo bangi bagamba nti tezibatuukako olw'okubulwawo abazirondoola. Jennifer Kabale, agafeeyo ku Spark TV.